Bw'obanga oyingidde mu kibuga kya Ssekabaka Kamaanya, gano ge Masiro, wano nno obeera oli munda. Oyo ye Wankaaki omukulu abantu bonna mwe bayita, obeera oli munda. Wano mukwatidde munda era nga bw'omulaba oyo bbugwe. Bw'otunula oyo Wankaaki gw'olengera, oyo abeera mu ggale essaawa yonna, ayitibwamu Ssaabasajja Kabaka yekka, oyo gw'ayitamu. Ekibuga kino eyo gy'otunuulira kigango, naye kati wano oba omaze okuyingira mu Wankaaki asooka, era eno wenkulengeze ne baggeeti, nga wakayingira mu ggeeti esooka, nagwo guba mulyango, bakiyita kiryango kibi, guliko ennono yaagwo. Then kati bw'ojja wano, bw'obanga otunudde wano, kati oba ogenda kuyingira, oyo era olaba kuliko bbugwe owookubiri. Kati oba ogenda kuyingira olwo mu Masiro, oba oyingira, kati ono abeera Bujjabukula. Bujjabukula bw'atyo bwazimbibwa, era naye aliko ennono ye. Awo tuba tuyingira no Bujjabukula. Muno mwe mubeera abakuumi, babeera babiri, mubeera mu Nsigo ne Mulamba, be bakuumi abasembayo okutuuka ku nnyumba ya Kabaka. Bbugwe ono Bujjabukula bw'ati bw'afaanana nno munda. Aliko ennono ye nayo nnene. Otulabye? Oyo Bujjabukula. Kati wano tuyingidde munda. Ekigango nkikulengezza. Kyekyo nno, ate nno olubiri lunene, kubanga bw'omala oddufuluma eri waliyo Bulinnya. Oba okyali munda waalwo, kuba lulina bbugwe munene, luliko acres eziwerera ddala. Naye kati wano bw'osibidde munda mu nnyumba ya Kabaka, bw'otunuulira kati bali bawalula Kayoli bali mu kunaaza, bakuzzaako essubi, bagenda basonseka. Olaba bateekako essubi ddala, bali mu kunaaza, abantu bali mu kukola. Bagiyita Kaajaga, ojja kumanya bw'ekola. Kati gano ge Masiro manene, naye sigenda kuyingiza munda, nja kuyingizaamu ozze okulambula. Waliwo ebyafaayo bingi bye tutunuulira ku Masiro gano. Twogera ku Buganda bw'ekyasa ekye1814 ne 1832.